Bane mugyebaleko, onaabisobola bino? Tojja bisobola. Omanyi ebigenda maaso? Bigenda maaso mu ggwanga, bigenda maaso mu ggwanga byendaba. Abakuuma eddembe ate bebakola ki? Bebamenya amateeka. Kwegamba jjo twaddeawo gataliiko nfuufu ne balagawo omusajja nga yefudde wa poliisi, nga yefudde wa poliisi nga n'amayinja aga, ate nga bateeze musuubuzi, bagala kumugyako maali ye. Otakiva ku ki ekyo? Omukuumaddembe ate yali badde akwata ababbi, ate n'abeera mu Ensi eno gye tulimu kiva kwegamba oba ensasula gye babasasula, omusaala oba tegubamala bulungi, simanyi nakumanya gwe kuyingira obumenyi bw'amateeka obwo. Kisinziira nga naye woonaaba omusirikale ne bakugjayo, ate be bayita emabega ne bafuuka abaki, abamenyi b'amateeka. Abamu babeera basirikale ne babuvaamu, ne batandika okwenoonya nga babuvaamu. Webale. Bakuyita? Victor Uganda. Victor Uganda, okola ki wano? Wano mbeera wano eno, ndi masimu awo bwentyo bwenkolerawo. Oyiriba ogatta bigatta? Byonna byonna ekimu. Neyanziza. Esitole gyenjogerako yeeno. Ofiisa wa poliisi bamukutte mu bubbi. Ofiisa wa poliisi ate bamukutte mu bubbi. Oh, okay, katwegereyoko twogereko. Olwo omusajja atunda engatto wano yabulirawo wano. Omusajja si ono ndowooza. Okay, katweyongereyo maaso. Aliwa gwe mbadde magamaga? Simulaba. Maaso, jangu. Mbadde maaso, mbadde nkumagamaga nga sikulaba. Maaso. Gyendi, mukama wange. Bigenda bitya? Bitambula bulungi, akapula konkagula era ndowooza olaba abaana bonna basanyufu. Maaso, jangu, jangu kulaga ensonga yange. Kapapula kano, ku lupapula lwennyini nnyini. Maaso, emirimu wano ku Mutaasa giri gitya? Eno mugitambula bulungi, era olupapula luno ndowagira. Maaso, bino bisoma bitya? Ofiisi wa poliisi bamukutta bba. Sooka ogitunyonyola. Olowooza kivudde ku ki ensonga ezo okuba bwezito? Maaso, jangu eno tugende. Kivudde ku ki? Ensonga zino, kwegamba ekikulu ekyalibadde oba nekisinziira mitima gy'abantu, kubanga ekintu ky'obubbi kisinziira mutima gwa muntu. Omuntu ayinza okuba nga azaalibwa nga famire nga nzibi, n'omu obwa poliisi, n'omu obwaki. Nga buli buli mu mutima. Nga buli musaayi. Nga buli mu musaayi muli ekyobubbi kyo. Kubanga omuntu abeera nga mubbi ye n'omu obwa pulezidenti n'omuwa ekifo ki, era ajja ku era asigala nga mubbi. Bagamba nti mululu gwe gubatawaanya abakuumaddembe, ate okubeera mu bubbi guba mululu. Nze ngamba nina okusinga kyalibadde kivaira ddala eri wansi. Kisinziira nkula gyakulamu, kubanga abantu banyo buli ali mu poliisi mubbi? Ah, si bonna. Si buli ali mu poliisi nti mubbi. Waliwo abantu balamu. Kiba kitegeeza nti omuntu wekuba kimuli mu musaayi. N'omugamba nti ajja ntundirawo enga, tera asobola okunziba. Kitegedde? Tugenda kisalira amagezi kife bannayuganda? Nze nga nze ku lwange nalibadde tunulya nnyo abantu ne basooka ne babakenneenya. Nga tebannabayingiza Nga tebanaba bayingiza mu poliisi, nabalaba nti nobuvunaanyizibwa babadde alina emabega eno nga tanaba kuyingira mu poliisi badde butambula butya, abantu abadde abavunaanyizibwa kati, kubanga beera muntu mukulu. Kuba kati kisinziira kati sawa zino okola ku Bukedde, tiwava buvi mu bbanga n'ofunako omulimu, bakunoonyerezako ne balaba bintu byebadde obitambuza oti. Okwekenneenya. Aha, okwekenneenya okumala ne baleka bakuwa omulimu mu poliisi. Nze kulanga mbadde nkirowooza. Neyanziza, maaso. Kale. Emirimu gye nga tugitambula? Kitambula bulungi, naye era mwongeremu mukubakalanga kubanga mbawagira. Maaso, wangamba nja kuyitawo. Mbawagirira abasajja babukedde awo, mbagambe opapula ndugula ati TV wakangisasulira. Webale nnyo maaso, webale nnyo, webalire ddala. Kati eyongereyo mpola mpola mu kibuga kino Kampala, tukuwa otubuuzeeko katono. Oli ku bibyo, obadde otambulamu bibyo butambuzi. Kati oyongereyoko tubuuzeeko ku bantu abalala abali mu kibuga muno Kampala. Owaayi, mugyebale egyaleero. Ndi mu kwebuuza mu bannayuganda, lwaki ate abakuumaddembe bano abalina otukuuma ate bebenyigira mu bumenyi bw'amateeka? Bwavu, mululu, poliisi. Kivudde ku ki? Bangi abakuumaddembe tulaba nogamba nti oyo weegindi. Osobola okwogera mu poliisi ne bakugira awo. Toyogera ku poliisi, singagamba kwogera ku poliisi. Ok, tugende banna. Ta olikyali mu kulya, naye walimpayeredde eddakiika ne bwebeegi payo eddakiika emu naawe. Kale tebatukkiriza kwogera byama byaffe, gwe genda eri emabega. Saagala basirikale. Nze ndi mu kubuuza lwaki ate abakuumaddembe babeera abasirikale. Ate bebenyigidde mu bumenya bw'amateeka. Bwavu bwe buleese ebyo. Genda eri emabega kwata N'akasente ke bafuna. Abakuumaddembe lwaki bebenyigidde mu bumenyi bw'amateeka mma? Abakuumaddembe abo nze ndowooza mbeera embi gye balimu. Oli n'abeera n'abakazi nga 100 naye ng'akasente kaafuna asuula mu kayumba kano. Abakazi 100 oyogedde bangi. Abakazi Kale abakazi nga babiri. Kale ne famire gy'alina olabirira, olaba oli nga ewaabwe ye maama ye taata, yalabirira nnyina, yalabirira mukazi we n'abaana, okitegedde. Naye ng'ate omusaala gwafuna gwakawujjo nnyo, mutono nnyo. Kati awo mbadde nsaba gavumenti nga tennayongerako ku bakuumaddembe esooke ebategeke, ebakolere entegeka, bafune embeera ennungi, ennyumba, akasente nako bakongereko, babeere nga bakkakkamu ne kye balina ku mutima. Kati naye waba nga afuna akasente katini, era agenda kukozesa emmundu eno gy'ayina, agende akole ki? Amenye amateeka. Babateekereke babe kasente akati. Aha, babongere kasente. Bakuyita? Nsaba bambira Semakula Ismail. Semakula Ismail, neyanza Semakula wolugave, kojja wange, webale nnyo, webalire ddala, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Temujja bisobola bino ebya TV. Munaabisobola, munaabisobola, temujja bisobola, nange mbalabi, temujja bisobola, nange mbalabi. Eh. Salaamu aleikum, muli bulungi? Lwaki abamenyi abakuumi abakuumaddembe abalina okukuuma ate oba bakwasisa amateeka ate bebagamenya ne benyigira mu bubbi? Ansi ogenda gifuna. Balina mululu gwa ssente. Balina omululu gwa ssente. Bw'oba olaba ssente olina kutwala ntwala eza olina kubba bubbi olwokuba ozeetaaga. Anti buli muntu abeera n'endowooza ye nga ye. Waliwo omuntu alina amaddu mu ssente ng'ayagala z'amangu, ne wabaawo oli ye nga ssente z'aba agenda okufuna azifuna okuva mu ntuuyo ze. Asobola okukuŋŋaanya. Asobola okuŋŋaanya mpola mpola n'afuna. Kati kiringanga era bona bona bolaba ababba boda boda, ababba kuba boda boda, pikipiki, aba ayagala z'amangu, ye tayagala za ntuuyo. Twala kapiki batuwemu miliyoni. Bw'atwala akapiki ate no tebabawa yadde miliyoni, kuba pikipiki eyo tebanabigyogerako. Byakiyaye. Biba bya kiyaaye kumuwamu 500,000, 70,000. Bagabana mmeka olwo ezibatawaanya? Neya abiri abiri nga ziggo. Neyanziza mma, webale, jangu twogere. Mugamba otya muganda? Sebo. Bitambula bitya? Mpola mpola. Kampala. Sebo. Omumanyi bulungi ono oba wakamugjamu? Naakamugjamu naye Olabye nga nange nga wakamugjamu. Naye ne mwagala. Omwagadde? Nnyo. Ki ekyasinza okusanyusa nga wakajja mu Kampala? Kampala mulimu bizinesi nyingi ezitambula, esebo. Abalala nga bagamba bikaluba. Tebikaluba, nga kisinziira embeera gy'ozzeemu n'omuntu akusomeramu okutandika okukola Kampala. Gwe bakusomeddemu kiriwa? Bansomeddemu byakutunda masimu. Amapya? Ebyonna amapya. Accessories oba masimu gennyini? Masimu gennyini ne accessories. Nga mugajjawa? Awo ku Energy Center awo. Otundirawa? Nentundira eyo ku Gaza, eyo waggulu eyo ku Palamenti, ku Sheraton, ku Uganda House. Kutambuza? Esebo. Bw'ogenda n'osobola n'otambuza mpola mpola? Esebo. Kibuga Kampala onakisobola? Bulungi nnyo. Wavuddewa? Nze nva Mbalala mu Western Region. Kati oli mukuba kyeyo Kampala? Esebo. Olowooza lwaki abamenyi abakwatisa eddembe ate be bamenya amateeka, oba bakuuma ddembe ate be bali mu bubbi? Kati olaba gavumenti yaffe eno, buli omu bw'osula ewuwo nange si bwe nsula ewange, buli omu aba n'endowooza ye. Tetujja kwogera ku gavumenti kubanga gavumenti yo yeewa abantu emirimu, tewa ebawa emirimu bakole. Sometime osobola okuwa omuntu naye nga endowooza yasaba omulimu ng'afunirewo ekyokola ki kuyisawo. Nga yasaba omulimu afunewo okwerimbika, naye nga tayagala mulimu ogwo, muyaaye. Aha, omulimu ogwo ng'agwagala naye n'afunamu omulala amugamba okukoleramu ensobi, oba ye n'afunamu endowooza ekukolamu ensobi. Olidde gavumenti si mbi, naye abantu ababeeramu basobola okuba nga balinamu endowooza ezaabwe Enjawulo. ez'enjawulo. Olumu kiva ku ndowooza y'abantu eyo. Endowooza y'abantu. Erinnya bakutuuma ani eri? Amannya gange bampita Matovu Alama. Matovu Alama. Ese. Tonafuna lye Kampala? Erye Kampala yali enkozesa. Tweyanziza Matovu. Njagala kubanga mbasiibulira wano. Waliwo omusajja mukwano gwange yanga yagala omutumirako gwe bayita afande Bulu Munalwanda. Afande Bulu Munalwanda. Nkutumiddeko, webale nnyo obaddala okubanga olaba Ekibooziboozi, na buli muntu yenna yenna alaba Ekibooziboozi, webale nnyo obaddala. Galo, jangu oyogereko naffe ku TV. Okay, soda yabadde ku kamera yange agikwata. Nze tica tica Nkoyoyo Antony, atematema ebifaananyi ne bigenda paka ku Bukedde TV. Mweraba.